mujiba likoba mikwano mukulikoma chechiriwo kapiashi chechigani je muri burungi nagende wanompora mpora mwaka gwageze mwaka wagugenda njagala abakazi mu mburi kino kye bayita ki bino bye bayita ki bino bye bayita ebigaaga njagala mumpe ku ansa eno omukazi wonna gy'oli mumpe ku ansa kye bayita ki ekyo nange ndi wano binsobedde ate babinyingizizaamu omwaka nga bye nnina okukolamu oshuwa nyingidde omwaka bye nnina onnoga biibyo biibino bye bayita ebigaaga bino bye bayita ebigaaga mumbuulire abakazi nze sibimanyi oba bye bayita ebijanjaalo bino bye bayita ebigaaga biba birungi munange biba byanyirira olayi biba byabala biibi biraba erabika bye bayita ebigaaga nange byansobedde si binene era biibyo kati gwe simanyi oba eyo obiyita otya naye nze ku lwange ndi mbirabanga ebitali byo bino tubiyita fresh bwene ene waffe tubiyita ki fresh bini banaye kakalanga kalikkirira mujye bali omwaka wadde twaga kutambulako saawa mwibali njonna mwibalire ddala naye nga nze nonya ansa kino kye bayita ki kino kye bayita ki kigaaga beba kigaaga walayi kituufu ansa ebayeeyo naye nga nabyo bayita bigwamu fresh bee bigwamu fresh bee bakazi mubitegedde naye ngaera bikolebwa eno mu buwalabu nabo abawalabu babirya tubikwasaganye.